Omubaka Nsereko bw'ayimbuddwa ku poliisi ya CPS gye babadde bamuggalidde ku misango egy'okukunga bakanyama bagende balumbe ebbanka, egambibwa okumuwaayiriza nti aliko ensimbi ze yabba ssaako n'okukuba enkungaana ezitali mu mateeka mu kibuga Kampala, n'abuuza ku bawagizi be abadde bamulindiridde wabweru. Tewali tebalina musango gwe bankyazinze nako kuba mbagambye ekisooka tewali musango, nyina musango ky'okutambula n'ebigere ngenda ku shoppinga eno constituency yange. Namba 2 omukulu n'ampita waggulu abikataatambi alina byanneebuuzaako ne muganzi ebyo ebya banka boy nze sibitegeera era siyinza kubyogerako kubanga sibimanyi. Nsereko abategeezezza nga bamusanze agenda mu katale okugulira ab'omu maka ge ebintu era nga poliisi bw'emukwatidde aliko abawagizi be babadde awayamu nabo. Bw'avudde ku CPS agenze butereevu mu maka ge agasangibwa e Kampala Mukadde n'anywamu ku kasoda n'abawagizi be era bw'atyo n'awera okugenda mu maaso n'okulambula ku balonzi be kubanga batalina musango gw'azizza. Nsereko nga tannakwatibwa asoose kulambula bannakampala mu bifo eby'enjawulo omubadde akatale k'ewa Kiseka, paaka empya, paaka yaadi, Mukajja ne ku nguudo ez'enjawulo. Yonna bakira gy'ayita nga abamu ku babadde bamugoberera bakozesa omukisa okukwata mu nsawo za bannaabwe. Ku Gazaland Nsereko abadde akyanyumyamu ne bannakibuga, poliisi n'emusalako ng'enjogera y'ennaku zino bw'egamba n'emuwalaawala paka ku CPS wakati mu bukuumi bw'ekitalo n'okuwanyisiganya ebisongovu. Ebyo nga biri bityo, bo abasuubuzi abakolera mu paaka empya olabira bino nga batuuza ya lukugunyu oluvannyuma lw'okusinkana omumyuka wa Lord Mayor Sulaiman Kidandala n'abategeeza nga bwe babongeddeyo omwezi gumu bave mu kifo kino olwo KCCA esobole okukiddaabiriza. Bano bamaze okuproceedinga ku byabwe, contract bo bamuvinga mu maaso ku contract eyaabwe eya carpet, nti contract yamala dda okusayiningibwa era bwe tukubidde minisita kyasobola kukubira Solicitor General kumubuuza nga ogenda kuwevinga contract eno for another 1 month, cost implications ziri ki?